kolisayo mukomola mu ku program gyokyalaba muntu w'abantu tuline Canon Gideon Byamugisha olunaku olwaleero yakatweyungako nno tutambudde ffe tutuuse mu kiseera Canon ngazeemu okufuna omukyalo omulala omala mukuba empeta ate otandika okulwala otya ozimba akayumba era ndowooza ebiseera byali bituuse kubanga batugamba nti bwotuka ekiseera CD4 count zika kati mu 1997 awo nentandika okulwala 1998 nembeera ddala serious wali tonatandika ddagala 92, 93, 94, 95, I was not on medicine. 96, 97. 98, I got, you know, many attacks. Jukira nti ebiseera ebyo nedagala tiriri awo nti weriri. Twaguranga dozi, abantu baguranga dozi y'omwezi, $15,000 omwezi. Neka netuuka ku $9,000, kati ezo mwawule nganze nga sizisobola. Naye nga bwe nkugambye nti ekintu ekyokwogera ebiseera ebyo nali maze okuva ku provinsi ngenze ku diocese ye Namirembe Bishop Sekade mugambye nti ndi bwe nti nagamba oh that's good ubwo bali kumbuulira kubanga njagala nnyo abantu abali transparent era nangamba okuva leero sijja kukubala ng'omwawule wange wokka naye nja kukubala nga mutabani wange mu biseera ebyo Gideon ng'agenda kufa kyekimu ng'akendedde ng'aweddewo ng'ate tewali ddagala ne mpandiika mu ministry y'ebyobulamu waliwo minisita Kiyonga nanziramu ne mpandiikira omu ku mikwano gyaffe mu Amerika n'atudduukirira okutuwa obuyambi Gideon ne mugamba nti kakati mu kifo ky'okusula awalala wonna ojja kusula mu maka gaffe era ne muwa ennyumba n'afuukira ddala omwana mu maka nga tuvuddeyo Canon bakuweereza eddagala bampeereza eddagala munange nelikola miracles nali nduzinze kilos 20 from 7-8 kwa 5-8 nina symptoms zona za advanced AIDS nga bwozimanyi CP pneumonia byona byantuukako TB okujjako meningitis gye saafuna naye ebirala byona byajja ne binkuba naye eddagala lino liri very important laba nga bwetandika okumira eddagala 98 99 nitandika okuba by 2000 I was fit again ffe ne tumugamba nti Gideon toli mukozi wano kakati oli mwana waffe mu maka era betwafunanga eyo ebyokulya ebyokunywa Gideon nga tagula mmere ku lutikko kofiisi nga ebintu byonna nga ennyumba yagipangisa nga twagimuwa yali yabulabirizi naye netumugamba sulamu nemmere tujja kukuleetera Gideon n'afuna obuddukiro ddala era njagala nnyo okwebaza mami kakati maama we kubanga yakola omulimu ku Gideon ffe twatuzuukukanga ekiro ku 7:09 nga Gideon atabuse netugenda nga tuli mu night tumututte mu ddwaliro nga tumulaba agenda tugenda okulaba ng'akomawo kale Gideon ddala mwana waffe ddala kubanga singa tekwali kwagala kwabwe kati nandiba nini mu magombe emyaka 16 tewandindabyeko kusomozebwa ki kwe muyiseemu bukyanga mubeera mwenna oba gwe bukyanga olangirira nti olina akawuka ekisooka okusomoza kumu nze kwendaba is a bad planning kubanga olwokuba nti batuyingiza mu kintu ekyokugamba nti bwoba ne sirimu towangaala katogenda n'okora short term goal katogenda short term goal eyo kugikola nate ogimaze ate ngo omuntu yandikoze ekintu ekitegerekeka nokiplaningira emyaka gyo 2
kati ogenda n'akankole kano katono ati n'okamala ino nze ndabamu eki eyo challenge weri tulina science esobola okufuura treatment eddagala lyetumira lino liziyiza obuwuka okulifuura ate eddagala eri preventinga singa tuli miliyoni emu n'ekitundu abantu abalina kawuka mu Uganda tetuli bangi by the way nyo wange kati baganye miliyoni simanyi mmeka ana population naye 1.5 kati singa tufaayo kumanya those 1.5 baliwa bakola ki beetaaga ki netuba tuteeka ku ddagala ARVs nga bwetukola priority nga nti nga bwebagamba nti katugende tukole oluguudo ogundi tutikeko ddaamu newabaawo project yogamba nti buli muna Uganda ali n'akawuka tumunoonye atandike eddagala without stigma without discrimination without kuteekawo bino bye bagamba nti basiba abantu eddagala eryo science ekugamba 2012 research ekugamba nti bw'omira eddagala eryo n'otuuka ku point gye bayita undetectable viral load nti kati akawuka tebakyakalaba awo oba tokyasiiga tosobola okusiiga nibwoba ngaoyagala there are people who rape people that's very sad kati awo oyo wabanga kiri ngaokufuna a snake n'ogijjamu so it's a good progress. Nti you can do prevention with the treatment. So mesaza abantu mu mawanga nkaga kati egona gondoza contribution. Night singa ndoza oburungi okumanya nti waliwo Katonda ati asonywa ati ayamba ate bw'omwesiga akukolera nebi waliwo bingi ndowooza byensobodde okukola naye bw'obimbuuza nyinza okuba nga sibimanyi abaana bange mbakuziza wadde abalala bakyali bato naye ekintu ky'okugamba nti nyimiriddewo ku patience naakula ne famire yange ne pamera pamera oyo mwebaza nnyo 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 nze Rukundo Elizabeth oli mukyakumeka nyinza mu P7 ati nze Kirabo Hope nyeze mu P5. Dadi yaani? Reverend Canon Gideon Professor Byamugisha. Kati Hope soko mbuli. Wategera di nti dadi alina akawuka akamukena. Yatugamba nga twakuzeekuzeemu nga tusobola okutegeera n'atiita n'atugamba. Yagamba ati? Yatugamba nti bo balina akawuka kamukena ka HIV naye ffe tetuyina tuli negative ate gwe Elizabeth nze kale ku butabo bwagenze ng'awandiika na nabusomako nga balaga ali HIV positive naye nga balaga nti ffe abaana be yazaala tuli negative taata ayina engeri gy'abeera nga tatwala side oba njogere bwe ntyo kaakati kaŋŋambe eguba okusala omusango emisango bulijjo bagisala naye ye ayina engeri gy'atwala ekintu n'abeera nga olunaku oluba luwedde nga saidi zombi nsanyufu tasaze musango naye solution gy'ataddewo olaba nga esanyusa oli ate n'emala n'esanyusa n'oli Canon osanyukako ng'ovudde mu kyaki onyumirwako ku bulamu bwaffe obwa bulijjo nyumirwa nnyo nkugambye ndi footballer mpagira tiimu zange maniyo giraba ndaba mupiira golokipa nkwata mupiira me golokipa ngendako ku biici n'omukyala wange netulya kafishi nyimba I like singing I like music nteekako music nempuliriza tombulidde tiimu wane waffe gy'owagira KCC ate obuyimba nyimba zani ezisinga okukukolera fire
Kayimba chini. Tumute tumusinze. Alleluia. Tweyanziza nyo tweyanze ye kanon. Nokutuchaza nobubaka bonna. Mukama kuomukisa. Omulabi wange. Nkweyanziza okuviira ddala gye twatandika ne kanon bya mugisha okutuusa olunaku olwaleero nga tufundikira programu. Manyi obadde muyizi mulungi. Okusoomoozebwa kwayiseemu n'ebirungi byafunye n'ebyo ebigendererwa bye ebyali emabega w'okwatula kikyali. Manyi obitegedde era bijja kugasa n'ogasa eggwanga n'ogasa munno akulinaanye. Lwaki sikusiibula? Nzigadde ndi Sanyu Robina Mweruka. Tusisinkane Sunday jja n'omuntu omulala. Sula bulungi. Weraba.